Kali nakuzo mwezi mwenda mwezi wa Dhul Hajj kuna ku Allah tabarak wa taala wasa ayesemera dalo kukamateka agatumibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aya iyo yajja neziwandikibwa mu Suratul Maida aya kusatu Allah yagamba alyawma alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum olwalero abadde basuubi abadde basuubire okusanyawo eddiini yammwe fala takshawuhu temubatyanga wakshawuni mubeerenga mutyamu nze Allah nagamba alyawma akmaltu lakum dinakum olwalero mbajulize eddiini yammwe wa atmamtu alaikum nimati nimati yammwe neebiriwo nembajulize ekibe ekyegera kyange waradhitu lakum lislama diina nembasimire Obusiraamu okuwanga eddiini yammwe nga kitegeeza ki nga kitegeeza nti obusiraamu kasita bajjula Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yalayira n'ategeeza basahaba n'agamba nti entalo zonna zonna tuziwangudde teriyo olutalo lugenda kuddamu kudda kubeera nga lusanyawo busiraamu n'agamba abasiraamu temuggwamu maanyi tugenda kubeera nga tuli b'amaanyi naye basahaba oluvannyuma ababuuza ekibuuzo kino n'ababuuza ala hal ballagto obubaka mutuusizza ne bamuddamu nti bala ya rasulallah obubaka mutuuse oluvannyuma kyava abasibula n'abagamba obalagu ani walau aya namwe mutuuse nga mujja ku nze ne be ba aya emu basahaba baajaganya oluvannyuma lwa aya ey'okukka baasanyuka nga aya yesse kubanga yali eggalawo obunnabbi bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne bagamba tetugenda kuddamu kweraliikirira nti oba okyali awo etteeka likke nga likunenya oba etteeka likukkeko nga lyogera kino basahaba baatandika okusanyuka okuleka sahaba omu amanyiddwa nga aswadikul masduq amanyiddwa nga abubakar asiddiiki ye mwana wattu teyasanyuka yatandika kukaba bukali maziga bamubuuza nti ya ababakari wamali bukiika kyekikabyo wange gwe abubakare n'abagamba ekigambo kino yabagambye eyo aya teyazze kutuwa mawulire gassanyu aya yazze kutubikira kubanga ekyaleeta Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kubeera nga obusiraamu buno bwe akusomesa obusiraamu bwe bubeera nga bujjudde mbalayirira omulimu gwa nabbi guweddeyo era ne Allah agenda kubeera nga atwala omuntu we baswaba batandika okunakuwala bagendewa nabbi sa salama abuuza nti ya rasulallah ekituufu ekituufu abubakar byayogera bituufu nti allah agenda kutwala n'abagamba nti oyo omusajja talimbangako ate akakasa amazima iya swadikul masduq gaabagambye bazima nandibanga gwe mulundi gwange ogusembeddeyo ddala okuyimira mu kiseeri arafa awamu n'okubaako nammwe nyinza obutaddamu kubeera nga mbeera nammwe era waite ennaku nkaaga mu ssatu zokka allah n'abeera nga ajjula nabbi wa muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'amujjula ku maliro gw'ensi eno baswaba bajjula ennyiike bakakasa nti nabbi waabwe agenda mbagendako sahaba amanyiddwa nga abu daruda be bava e makka badde e madiina babikira ab'e madiina nditubadde e makka naye nabbi atusiibudde nditetagenda kuddamu kudda makka twandiba omulundi gw'okusembeddeyo ddala naye ekibuuzo bonna bonna baatandika okunakuwala nga bakakasa nti nabbi agenda kubasiibula buli omu yakaaba eyawuliranga ku nabbi nti abasiibudde baatandika okubeera nga bakulukisa amaziga awamu n'okuba ebiwoowe kubanga nabbi Muhammad yabaagala ate nabo ne bamwagala awatali kusosola awatali mbeera ndala abakyala bakaaba amaziga ne bagamba nti nabbi sa salama abadde mukwano gwaffe n'okusinga babba baffe twali tubonaabona nabbi n'atujja ebalega n'atufuula ebimuli by'ejjana yatwagala nnyo n'atuka n'okukasaako ejjana abasajja baatubonyaabonyanga naye amateeka ge yaleeta agamewa allah gatuwa eddembe ne tubeera nga tusukuluma ne ku musajja nga maama wa kitiibwa okusinga ne maama ne taata abazibe baakaaba amaziga ibunu maktum yakaaba n'agamba nti mbadde nga muzibe naye nga mukwano gwange nabbi tasobola kubeera nga akola ki akima eswala oba agamba nti istawu nga takakasiza oba omuzibe we mulayini mwali n'agamba nti kenka nabbi waffe katugenzeeko mwabawala buteriyo agenda kunoonya gye mbeera naye mukwano gwange nze omuzibe yanzijayo n'afuula twejala w'omuzikiti teyakomaawo nafula n'omwazinyi owookubiri ate nga ndi muzibe Bilal ibn Rabah yakaaba nga
kuyimba na kuyimba na munduga kuu ne mukwano gwange mu munduga gwendi muyasembeza ne mbero mazinywe na katika fude mwabora kumugenda kunsosola kubanga ndi munduga go oli mukwano gwange abatajagala lumu mwarubuno khatwadi ya mugama kinja zililako nga wayazi na mama na biwali boyatuga kwa shadu anna muhammada rasulullah ama zikagamu itamu adhani ni mulema na gati mkwano kwake yali mwarako yali mkuraishi na yete ya sosurako ni mchanga afa mabora kumu sosurako mandi mundu kafu abantu bakaba n'abakristaayo bakaba nga nabbi agenda abasibudde bagamba tubadde nga bamukwano n'omusajja oyo yadde abadde nga musiraamu nga yakulembera abasiraamu naye ng'ensonga bwejjanga ekwata ku mukristaayo nga yalina amazima omusajja oyo abadde tasaliriza abadde agamba nga nti omukristaayo ye muto yadde swaibu yali azamanyisa omukristaayo yatuuka n'okutuuka okufa ng'engabo yajazisewo omusajja omuyudaaya amuwola akawunga lwaki lwankolagana olwaleero bukyanga nabbi afa enkolagana n'abakristaayo yavaawo tuli mu kwekuma tuli mu kwesikangana oli yabaagalanga natuuka okubeera ng'abagezesa eddiini ne basiramuka olw'empisa ze leero teriyo omukristaayo ayinza kusiramuka lwa mpisa z'abasiraamu ekisoboka abudadda agende wannabi sallallahu alayhi wasallam ya rasulallah watusibudde e makka naye tubuuza nti weonaaba ogenze ani alisigala atukumaakuma nga bw'obadde otukumaakuma nabbi agamba abudadda tonakuwala bwe ndiba nfudde bwe ndiba ŋŋenze eddiini eno ya allah allah alisigala agikuuma ne bwe ndiba ŋŋenze nga siriiwo allah ajja kuleeta abantu bebiiznillah ajja kubeera ng'akuuma eddiini ye abudadda namuga ti ya rasulallah tontegedde obadde kitaffe obadde mukwano gwaffe obadde mukulembeze waffe obadde nabbi waffe nga tososola muddugavu ku muwalabu nga tososola mugagga ku mwavu nga tososola mukyala ku musajja ani alisigala atwagala atukumakuma nga bw'oli nabbi n'agamba abudaawuda tambula mwogende ekibuuzo ky'ombuuzizza kizito oba oli awo ojja kufuna ansa yaakyo abudaawuda n'atambula mu madiina ng'akutta emikono ku mutwe ng'agamba yaawa irana zikusanze ffe nabbi wafaata atugendako nabbi atugendako buli eyatuliira nga abudaawuda ng'akaaba amaziga ng'agamba zikusanze ebukumu mubeere nga mukaaba kubanga omwagala waffe atugendako luvannyuma abudaawuda yamala n'akomawo omuzikiti namugatya rasulallah namusiŋŋana nga yeebase namugumiikiriza namugamba nti weyazukuka namugatya ya abudaawuda ibushiru sanyuka tokwamu maanyi kubanga lwaki jibuliri ezze nendaga ebintu bina nga ne bwe ndiba nvuddewo mugenda kubanga mwe musinga mu nsi yonna ekisooka jibuliri ennaza emashaleke nendaga emagalebe nendaga buli kanyomero konna kali mu nsi nga kalimu omugoberezi wange n'agamba temukaaba temunakuwala ekiseera kigenda dduuka abasiraamu nga webasinga obungi mu nsi yonna twogera olwaleero ku billions 8 ku billionsi 8 mwobukadde 4 eziri mu nsi muno abasiraamu bokka tuli ebillionsi 2 2,691,000 ng'agezaako tugobagobako okwomukatuliki ali ebillioni emu mwobukadde 2,700,000 kitegeeza omusiraamu amusinga emiliyoni 8 lulamba ez'abantu wetwogerera olwaleero islam is the world's greatest religion with the highest number of followers in the whole world wetwogerera olwaleero kubanga okumanya obusiraamu bwa bbeeyi teriiyo nsi etalimu musiraamu okutandikira indonesia bali abasiraamu emiliyoni 244 gende pakistan bali abasiraamu miliyoni 192 yingira india bali abasiraamu miliyoni 174 gende bangladesh bali abasiraamu miliyoni 143 noyingira china bali abasiraamu emiliyoni 1,236 manya nga zonna zonna zagamba la ilaha illallah muhammadu rasulullah nabbi teyalimba yagamba tibuli kanyomero k'ensi kalibamu omusiraamu tunulire ekyabadde ku yidi yidi mu nsi yonna bagisadde
nga bagisalira mbisaawe nga bajjudde bakubyeko abaabadde abatone nnyo yabadde ensemanyiddwa nga Armenia eyalina abasiraamu 42 n'emizikiti giri mukaaga. Armenia yese ensemba y'abasiraamu abatone nnyo bali 42 n'emizikiti mukaaga, naye mu nsi yonna abasiraamu gye bali. Nabbi teyalimba, yagamba ekyokkobere, tugenda tuuka ekiseera ng'abasiraamu be basinga obugagga mu nsi yonna. Era teyalimba. Leero buge gamba nti ku nsi 10 ezikyasinza obugagga mu kye tuyita income per capita. Income per capita ntegeeza ssente z'omuntu omu zaalina, ng'oggyeko GDP ne NNP per capita ezo za gavumenti. Omuntu omu zaalina ensi esinga income per capita ennene bagiyita Qatar, nga Qatar y'ensinga obugagga mu nsi yonna, ne kuddako Luxembourg, ne kuddako ensi manyiddwa nga Kuwait, ne kuddako ensi bagiyita Oman, ne kuddako ensi bagiyita UAE, n'olyokoleeta Norway omukristaayo ku nsi 10 ezisinga obugagga mu nsi yonna, ez'abasiraamu ziri musanvu, ez'abakristaayo ziri 3. Nabbi teyalimba. Wallahi fe tusinga obugagga mu nsi yonna. Wallahi ku buli kyalo gy'oligenda omugagga abeerako. Tosobola kunneminga bagagga bana oba bataano ku kyalo nga temuliimu bahaaji babiri. Ekyo tekisoboka. Abasiraamu be basinga obugagga mu nsi yonna, nga nabbi bwe yakyogera. Yagamba tasakijja tuuka abasiraamu nga be basinga amaanyi mu nsi yonna, ng'abalabe baabwe ne be beegatta batya, tebasobola kubawangula. Era bwe kiri olwaleero, teriiyo nsi etatya kye bayita musiraamu. Era omusiraamu abeera siriyasi ku nsonga, gavumenti eteekeddwa okuggyayo amaanyi gonna gonna. Nene be bagaleeta batya, wallahi tebasobola kubawangula. Tuluyire kiri eggaza, baana bato, bantu batono nnyo, ensi yonna yeegasse okulwanyisa abagaza, ne wallahi tennabawangula. Kubanga Allah yabagamba nti ajja kuba lwanira mu mbeera zonna. Nabbi kye yagamba teyalimba, yagamba kyakigenda tuka abasiraamu be basinga amaanyi mu nsi yonna. Naye ekisembera ddala ekyokuna, nagambye abasiraamu bajja kubeera b'amaanyi nga be basinga ekitiibwa mu nsi yonna. Natukogamba nti la takumu saa, enkoma tegenda tuka hatta okutuusa ng'abasiraamu be bafuga ensi eno. Ekyo tugamba bugambiri insha Allah, kubanga ogenda wetegereza sayinsi zikulaga nti omusiraamu saawa yonna adda bufuga ensi ng'omukotomani we yagifuga.